kusenga biroto neddagala kwolinga bulijjo. Kakati mukwano gwange tuerabira okusubscribinga osolinga we wali akade nembeera nga mwana tubuli wenteekayo video otegeezebwa nti senga biroto ataddeyo video era weetaaga okugiraba. Kakati mikwano kanjogere ku bakyala. Omukyala yenayina ali eyo nga togenda mu nsonga zaffe ez'ekikyala. Ojja kugenda kwesa eddagala lino, okitegeera. Kakati before nga sinagenda ku ddagala, bangi mukozesa family planning ezitaasiima mibiri gyammwe. Family planning simbi, naye bw'oba olonda family planning oba enkola ya kizaalaggumba, genda mu basawo basooke bakebere enkola enaakusaana gy'onaakozesa. Kugamba egwana umbiri gwo. Bangi mugenda bugenzi mu ddwaliro n'ogamba nti bankuba akayisa ak'emyezi kabaka emyezi emeka esatu oba banteekemu akaweta, naye nga tomaze kukola ki, tebamaze kukebera mubiri gwo nti oba kanaasobola akaweta. Mukitegeera mikwano, oluvaawo ng'otandika okukola ki, baba bakakuggyeemu nga toddamu kugendera ddala mu nsonga. Nyongera okujjukiza mukyala munnange nti bw'oba olonda enkola ya kizaalaggumba, tolonda nti munnaye maama gondi yakozesezza gondi kamukolere naye kakozese kaki ke yakozesezza enkola gye yakozesezza. Enkola gy'olonda olw'okuba maama gondi yagikozesezza eyinza obutasiima mu ki mubiri gwo, newekanga nga tozzeemu kugenda mu nsonga zo ez'ekikyala bw'oba oggyeemu akantu ako. Okitegeera? Oba ne woba okalina, oba n'ozigendamu ng'oyosayosa bw'otyo lwa nsonga enkola gy'okozesezza family planning oba ey'ekizaalaggumba teyasiimye mubiri gwo. Okitegeera? Kakati sigenda kulandaganya eyo, ndowooza mbagambye mukitegedde. Kanjogere ku ki, ku mukyala bw'oba oli eyo nga togenda mu nsonga, ogenda funa eddagala lino. Ekisooka ddala ojja funa mudalasini ow'ebibajjo. Okitegeera? Funa mudalasini ow'ebibajjo okolemu powder oteeke mu mazzi ogafumbe geesere bulungi. Okitegeera? Onywengako ekikopo kimu buli ku makya n'olweggulo. Mu nnaku ssatu ojja kuba oteredde. Kakati naawe alumizibwa ng'ogenze mu nsonga, naawe wetalire mudalasini ono. Oba olumizibwa ng'ogenze mu nsonga, funa mudalasini omuyenge nga muka, onywe omuteeke ku mazzi agabuguma onywe. Olubuto lujja kuba luta. Okitegeera? Kakati osobola okufuna akeyeeyo oba ke tuyita akakumirizi. Okitegeera? Kayenge okanywe, kanywe nga kabisi, tokafumba, kanywe nga kabisi, kayambako n'okuleeta amazzi wamu n'okuleeta apatayiti. Okitegeera? Osofuna emigaso esatu mu kimu. Kayambako n'okuleeta amazzi mu bannabukalu n'okuleeta apatayiti. Okitegeera? Kakati ojja kufuna akeyeeyo okayenge tokafumba, kayenge nga kabisi okanywe, onywera mbipi mosobola okanywa emirundi esatu olunaku ku makya mu ttuntu n'olweggulo. Okitegeera? Kyali ku mukyala nga togenda mu nsonga. Kakati osobola okufuna emirandira gy'akamyu. Funa emirandira gy'akamyu egyo ogikaze bulungi okolemu ensaano oteekenga ku mazzi agabuguma onywengako ku makya n'olweggulo. Okitegeera? Bw'oba tosobodde kukola powder osobola ofumba oba gye tuyita ensaano, osobola ofumba emirandira gy'akamyu egyo n'ogifumba bufumbi n'obeera nga onywa amazzi agavudde emirandira gy'akamyu. Ndowooza muntegeera bulungi. Kakati osobola okufuna ebikoola by'amakaayi. Osobola okufuna ebikoola by'amakaayi n'obifumba n'obeera nga onywangako. Okitegeera? Makaayi ono awonya n'omusujja mu baana. Bw'oba olina omwana ng'alina omusujja osobola omukozesaako, tojja kwejjusa. Kakati osobola okufuna kabbo k'abakyala oba gwe tuyita kutukumu. Kutukumu ono beera ng'omufumba obe ng'onywangako mu bipimo, gambe osobola onywamu ku makya mu ttuntu n'olweggulo. Okitegedde? Kutukumu ke tuyita kabbo k'abakyala, ndowooza munfunye bulungi. Oba osobola okufuna obukoola bwa ssere. Funa obukoola bwa ssere ogattemu obutungulu, busalesale obugatte wamu obifumbe. Okitegeera? Obifumbe, bifumbe onywengako era mu bipimo bw'oba ng'ofunye akadde. Okitegeera? Oba osobola okufuna ebinzaali ebiganda bye tuyita tamaric powder
Nisitegeera. Ebinzaali ebyo abakyala batera obitunda mu butaletale. Bw'oba tobimanyi osoologera mu butale n'obibuuzaako. Abakyala batera obitunda gwe tuyita tamalic powder. Osobola okufuna ebinzaali ebyo n'obigatamu obutungulu. Okitegeera? Naye obutungulu tobuggyaako kakuta. Tewali buzibu bwa butungulu bunene oba butono. Okitegeera? Bigatte ne tamalic powder oba ebinzaali ebyo tuyita ebinzaali, obifumbe byesere bulungi, obenga onywangako gwe atagenda mu nsonga. Okitegeera? Lye ddagala ly'omuntu nga togenda mu nsonga. Naye njogera bajjukiza nti mukwano, family planning bw'oba ogenda ogikozesa oba enkola ya kizaalaggumba ey'ekika ekimu, sooka otulina omubiri gwo gusiimye enkola eyo. Emibiri gyaffe tegifaanagana. Omuntu omu ayinza omukolera ate omulala n'etamukolera bulungi. Mukitegedde? Mwebale kumpuliriza, tuberabira okusubscribing, olema tekusobiddako. Mbeere bulungi, mwerabe.